abenzi kirizendala omukama mulungi erekiseera kyonna safina nga kitalo nnyo n'abekyalo kino banange nga kitalo nnyo okufiirwa omutuuze naye nga mu byonna byonna badde njagala kubanga ndi muyimbi badde njagala tuyimbe kano akayimba si just kunyumirwa naye tufunemu ekyo ekituki tufunemu tubuuke tuzuukuke si wekiri bafutusoja wemuli njagala tuyimbe fenna mbasaba tube mu ngwange to naye nga tulowooza ng'abakulu twewale n'okuyiga obuyisa bw'abo abafuzi tuteme n'empenda ezikuza eggwanga eppya line lijjudde amabavu saba twejjukanye ne Uganda yeffe kiddemu nti twejjukanye ne Uganda yeffe we are the country we are the Uganda, hey Uganda, we base bambi, hey zuku kabambi, hey gwe alyo mwana, hey gwe kati tata gwe kati mama mukitegeera kino kigenda kutwala buli muntu mu mulimu gw'okola okulaba nga tukwatira wamu okuleeta enkyukakyuka mu ggwanga lyaffe wali abakulembeze abaavaayo ne bajerega genda maaso protocol observe Mr. President ba honorable member abakulembeze ba local councils namwe mwe na biti byammwe ebyenjawulo lwaki nyimbi akayimba ako waliwo abakulembeze abamu abagenda ne bajerega ba foot soldier nti ono kinyozi edi mutwe kinyozi nze ndi muyimbi ne beerabira ndi mudongo ono wa boda boda tulina ab'enjawulo tumala obbalonda ne beerabira nti no ffe ababawanika ne tubateekeyo waggulu ne badda eyo mu paliyamenti abamu ne batandika okulya enguzi tubirabyeko waliwo omukulembeze wa foomu yalina ofiisi gye yali atwala ng'emuwa obuyinza okutalaga eggwanga lino lyonna lyonna ye kennyini nyini n'alambula amalwaliro n'alaba embeera y'amalwaliro naye mu kaseera akatono ako we yalina ofiisi eyo baatuula ne banne ne bagabana ssente sente ezaali zisobola okujjanjaba maama wa Safina sente ezaali zisobola okuzimba amalwaliro amalala ate n'avaayo n'alaga nti nno ye si mukyamu banange okwogera oluzungu olungi n'okusiba ettaayi si bye bigenda okuleeta enkyukakyuka mu ggwanga lyaffe abantu balowooza nti nayogera nnyo oluzungu oba ayogera nnyo Oluganda nekiraga nti no kye kiraga okutegeera kwe mwe abatasobola kwogera byayogera nalowooza nti temugasa naye neerabira nti amaanyi g'abantu batuyita people power our power people power era kasatu mujjako amaanyi g'abantu abatakyalina kyagamba ggwanga batusanze nga twabuuka nga tulaba era njagala okwebaza pulezidenti Kyagulanyi okuva mu by'okuba endongo budongo kubanga byonna byonna yabikola mu ndongo ennyimba naziyimba okugezaako okuzuukusa obwongo bw'abantu naye nga tekimala naye n'asalawo asibe ettaayi ayambale suuti abayingiremu abalage kituufu era mwabirabye takkiriziganya na nguzi
Timwabira bye. Kati twagala tubeera ab'enjawulo. Tetwagala kukola ng'abo abatunyigiriza. Tetwagala tusindike bakulembeze eyo waguli gye tubasindika ate ne batandika kugabana n'abo abatunyigiriza. Kubanga mu nsi yaffe Uganda tulimu ebiwayo bibiri. Abanyigiriza n'abanyigirizibwa. Gwe ogwawa. Buza neighbor gwe ogwawa. Mubanyigirizibwa oba abanyigiriza. Kati ndoza mukirabye ife abasinga obungi nenga batunyigiriza batono nnyo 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 yona yona gye tuyise olaba bwavu nenga abasajja bali eyo bagabana sente mwabitegedde sente parliament zeko state house yo mukulembeze w'eggwanga si omukulembeze nena kigwanyize buli lunaku obu bilioni bbiri zigwa bilioni bbiri buli lunaku uliwezi wela sawa mukage chilo bilioni bili zilu mako akaunti ye mchitegera nenga asobolo kwelu mianaga anteno wiki kanelu mye kale uva nelu mye modu na kulumu baso volo zimbe duali uli district naga kanelu mye modu na eso bilioni nekezi kwa ala katine parliament na yo elimu bilioni bili odu na nenga zo sente ziva mumwe mwe alawo musolo ugo mwe abalina makuwa amabi mwe abatalina masanyalaze so bana Uganda nze mbasaba fena fena kugolokoke ila chikwasanye nako okulaba omuntu anyigirizibwa ngakya asobola okugenda okutikinga akalulu nawo wa NRM banange temusaidinga nabantu ba NRM wekiba kisoboka twandi bade tubabola kubanga bana abantu bakola kyamanyi nnyo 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 okutusiba mwene embeera gye tulimu buli wetubeera nga tukyasobola okulonda abantu abo kitegeeza tugenda kubeera mwene mbeera okujjako nga tukozeewo ekyenjawulo tetusobola kubanga tukola ekintu kyekimu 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 netusuubirawo enjawulo tulina tandika kukola kintu kya njawulo tufune ekyenjawulo era ekyenjawulo ekyo tutandika okubeereramu abantu abalinaffe abatalinaffe tuleke babeereramu kubanga kati bino ebintu si bya muzannyo uyo Safina mama wafudde Safina muwala mutonya ulabi Baganda kati nabo alina okubeera ngate abalabirira naye nga ddala byandibadde bwe bityo ngate once upon a time emulagawo we mulaba buli kimu ekiri ekyobuseere once upon a time mulaga eyo nga alwadde n'oyo mujjanjabi ng'eddwaliro lisobola okumuwa breakfast ne limuwa lunch ne limuwa ne supper ate era nilisobola okujjanjaba oyo omuntu omulwadde naye kakati mukana akaseera omuntu ogende mulago onokubawo n'emitwalo ataano oba ezisukka tugenda maaso oba tudda mabega mukyebuuze ekitegeera omusajja atufuze emyaka gigenda mwana naye nga eggwanga lidda mabega so saagala babawuddise embeera eno fena fena ekukwatako Museveni atutta mu buli mbeera bulwala gwekimanyi nti Museveni n'ensiri ekuluma Museveni uyo Museveni tetwandibadde mu mbeera eno eddwaliro eri eddagala weribula mu ddwaliro kimanye nti Museveni enguudo embi zino zetuyitako Museveni zi accident ebyezijigiriza embi Museveni so nze njagala mukimanye nti ekibi tukyogereko tuleke kutya kukyogerako ate era tukikyawe banange Museveni kintu kibi nnyo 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 eri obulamu bwaffe Museveni alusa tulina okufuna eddagala tukijjanjabe eveewo Museveni kyekibuka ekiri mu kuluma Uganda kansa yennyini nnyini n'abalwadde kansa aba Museveni buli mbeera embi gy'oyitamu kimanye nti Museveni tuli mwene embeera lwa Museveni emyaka ana tuli mu mbeera embi saagala twala akadde kangi omukulembeze alina ogenda okusibulula abasiraamu era mbadde nsaba mukana akaseera mpite His Excellency Your Excellency Kyagulanyi Ssentamu.